Kale, njagala tukubaganye ku birowoozo ku Josephine ne mikwano gye. Josephine asituse n'alumba mikwano gye era ng'agirabula okwesonyiwa William nti William musajja we wabula saani si mwannyina. Gw'olowooza Josephine yeesize ki? Josephine ateeseteese amaka ge gasaanewo asigaze William. Kuba bw'abanga Josephine asobodde okusituka n'alumba Judy n'alumba Samali ate era kakati aline Juliet nga bonna abakakasa nga bw'ayagala William era balina omwana. Gw'olowooza Josephine kiki kyeyeesize? Kuba mikwano gye gyabuulira twagiraba bulungi nga ne mukwanjula mwegiri era nga kati gimaze okutegeera bulungi nti Josephine waali alina abasajja babiri mu nnyumba. Gw'osuubira nti ku gino mikwano gye kugenda kuvaako omu abeerenga ayasa ekyama oba gigenda kusirika? Yabaffe ku mikwano gya Josephine gyonna gyabuulidde giraga nti gyonna gyagala William ate nga girabikanga egitali myeteefuteefu kumuta. Gwe ku lulwo olaba nti ku mikwano gya Josephine gino kuliko agenda okuta William oba gyonna gigenda kusigala nga gyagala William? Nze nondabira ddala nti Josephine amaze biseera ng'ayozaanaaba. Olwaki? Nti bw'oba otunuulira Samali, Samali agenze okugwa mu mukwano ne William oba atandika okubeera ng'amwesendera, abadde akimanyi bulungi nti Josephine baagalana ne William era balina omwana era n'asalawo babeere nga baagalana. Bw'otunuulira Judy, nti Judy bw'amaze okutegeera ensonga zino asimbye ekkuuli n'alaga nti tagenda kutaani tagenda kuta William, atusene ku extent yegamba nti agenda kumukweka waakiri kuba ye alina akasente okusinga Josephine. Kati essaawa zino kiraga nti bonna we batuuse baagala William wamu ne Juliet, naye ng'ate kubona tekuli mweteefuteefu ayinza kuta William. Olwakagereke ddala osuubira Josephine amakata maliridde gaffe? Kuba nnonze ndaba nti ekyamazima kati Josephine watuuse asimbye ekkuuli alabika nga ku maka n'emikwano ne William asazeewo afiirwe amaka n'emikwano asigale ng'atambuzira ne William, naye ekyebuuzibwa nti ye William Josephine gwayira omubiri era gwalaga nti amwagala nnyo, ye William amwagala oba William tamwagala? Kuba waliwo okubeera awo ne weemalako emirembe n'obeera ng'oli stressed, ne weemalako emikwano, ne weemalako buli muntu yenna eyandibadde asobola okuyimirirawo okuyamba, naye ng'omuntu gwe weemaliramu nga tagenda kera kumakya kumanya. Ye situkimanyi nti William ye bba wa Josephine eyamuzaalamu omwana oba katugambe nti ye taata wa Chris, naye kino kireetera Josephine kutandika kubeera nga atali mu bufumbo obulala n'atandika okwasa ekyama ye kennyini nga kifuluma mu kamwa ke. Kuba singa Josephine ekintu kino akikoze nga mikwano gye gikiwulira mu ŋŋambo gyandisigadde gibuusabuusa, naye bw'abanga ye nga ye Josephine yasituse n'agenda n'agyegambira, gw'olowooza agenda kkomekkereza atya? Era osuubira ku mikwano gya Josephine gino gyonna ginaasirika? Kuba bw'oba otunuulira Samali, Samali tasirika. Kyekisookera ddala nze ndabira ddala nga Samali agenda nakugamba William nti munanga omwana Josephine gw'alina wo, olw'ensonga nti Samali yasisinkanye ne mirembe naye n'abimufuuwa. Samali ye yasisinkana Judy n'amufuuwanga Josephine bw'alina omwana. Kwegamba nti ye Samali bw'ogenda omutunuulira tasirika, kati olowooza kamaze okutegeera obulungi n'afuna obukakafu nga bweviira ddala mu Josephine nti William bbaawe ate naye ng'amwagala? Osuubira ebintu bino Samali ate si yagenda okubyasa oba ng'abiyisiza ku mwana muwala ddina? Nze nondaba ng'ekyamazima Samali agenda kuvaako emberebeze
gwe kululwo oyinza kukiraba otya. Era oli timu ki? Oli saidi ya Joseline ogamba nti bano mikwano gye bamuvire ku musajja we, oba ogamba nti nedda bonna bafuuko n'alya n'olyalya anaakoowa y'anaakita. Naye ate era nga mu ngeri endala bw'oba otunudde mu butuufu weewuunya ddala abakyala be bagudde akatale, kuba bw'oba okitegedde nti ono ayina omusajja nange gwe njagala n'oli gw'ayagala talina kyatuwa, ffe tumuteekamu lwakuba nti akagere munaye kayitirira okubeera akasufu. Ddala n'osigala nga omwesibyeko, gwe tolaba nti abakyala levo ebeerese ng'omuntu ovudde ku kitiibwa kyo ng'omukyala ate nga ofuuse ekirala. Nze nno ngenda nakuwagira William we bituuse, nti William kakati abakyala abatabaale abamalemu olugezigezi, kuba bw'oba otunuulira nti abakyala bonna essaawa zino buli omu amanyi bulungi nti William ayagala gundi ayagala gundi, naye asigala alemeramu. Kati mpagira William ababbe abazannye paati emu ku bbiri mpaka lwe banaalabuka, mpaka lwe banaddamu amagezi nti mu butuufu omusajja gwe tuliko si y'oyo omutuufu asaanidde okubeerako. Kati njagala ombuulire oli saidi yange, naawe owagira William oba William tomuwagira?